tochusa programu nkusaba tonvamu lavuyo bibala byengwamu. Gun lifestyle kutusinze kubanga tubaweereza mwe banyoko kwanga mutugobera mikono gyanye musinzira mwena mbagala nyo mukono gwa mu ema mantu usio kubanga kutusa ko bina byetagisa nabagamba yetu stopping eri mu studios tutambula ko tunonya ku ba celebrities bamwe abayimba mabe gwanga wenjogera lwako lwe tuli ku DNA launch tuli ku chivulo cha Belgiums eranga lero bali mu experience nga palaso yagenda kubanga achikuba wansao ekintu cha kutedda anenga no went today ngeza ko kubaka kutukira kujime ku misai mito oba gochale mu time to simanyi haja kutubulira nenga omkwa promising artist betwina as of current boso ko we chivulo na achikuyimbira nga bo chetaze eranga ani no mukuru kula msasebo obula mboga mbache kula msibo wali bulunji ndi bulunji nyo agamba chimosh mavoko moshi mavoko alikiri ya nyonga ila omulaba tuze kuwagira muganda wafe palaso cho chitambula chitambula binji music wali so far I'm concentrating on my solo projects nga solo artist Mosh wali ntwetana nyo kumanyaka katono nya kuba kuchentana nikirako uchali mu Capital Music nchali mu nze muyimbi ali mu Capital Music weka oba fambaliwa simanjali what went wrong tewali chamanyi akera bukeze na gamba tacha agala imba di wako ya agala imba eka are you totally waiting kufuna di wandala weka taku hiyo ngabo alio kolecho andi kati nzene oba famba twali family twali si ya Luganda Luganda ne fm music walo wa mtu ukani mva mu kubeta ape mikwano nga mwema nyi ko nyonyo muri ba Luganda kwa tunamala na emyaka na mana emyaka satu ne chitundu ejesa to chitundu ebiri twali wa bafana nga nali backup wa bafana nga naye mwali mu kibiina then ogume chitundu gwe twayimba fenna what is the effect okubanga obadde oyimba n'omuntu combination ne yika kye kibeerawo nga gwa kibadde muko nga bwe gamenz nayo twali ba Luganda kubyantu ukako nga agenze byandi tukuba kati sikyayo ya kuyimba dio kuja kwa kuwa muntu kolabo kubanga effect ziba nyingi effect esoka abantu okukirizamu abantu bana bekifananyi Ready and Weasel okujoba kaka senti kati nze Ready nobo yimbo otya osobola naye chengamba nti oyina okuwanga wekiririzamu nnyo olwawo bamatiza naye bate bamala okumatira ate kyangu kubanga Wizkid ayimba yeka David ayimba yeka Palasa ayimba yeka gwe tujirana kushoka mio nayimba yeka naye bakabi seza just kujamu bantu mentalite eyo nti kyembadde mmanyi tuli babiri nso kikola nga ndi bomu kati saba kikkiriza era gwe mugugu gwe mbadde nagwo naye kati sofa abantu bakitegedde nti Mosh Mavoko Green Daddy solo artist ayimba yeka Capital Music anaji twale na kuzino Capital Music era mwendi nze Sunday Music nga manager Juma Capital tuina teacher kauchi naye yaze ku management ono wabi kwa DTV oye nyini kati naba managers basatu obategera muziki okay buli mwa ina cha akwasaganya nzo kwangi gwa kuyimba gena mu studio kola nyimba performance ne interviews nga bwendi wano ekyo tuchimaze gwe ngo mimbi ontoi wandisa myuma sina bakwe wandisa lwachi naye ndi willing yoko wandisa nza sina bakisako nyo budde nenze nzikiriza nyo mukwegatta mubegasi nti ngenda chiwo budde bwange ndabe banchifunamu okitegera ndabo bakizimu mulamu asigwa sekino omuntu aze kwerowoza ko yekka singa kibango mulamu gwa bwegasi industry kulakulane ndi lwedo kuwandisa okiriza mu cabinet yalondedwa sijina ko buzibu kulwe nsonga abantu mbanyoma abantu kulwe linnya lya kumanya gamanya gawe azino amanyi ge linnya abanyoma olubutaba na hiti abanyoma lwe myaka abanyoma ba generation jo wajiramu nenze chenzikiriza nzikiriza mbongo osegira nti wola abantu nga tebali bana tebali mukaga ne balonda ne magamba ono yabakulira kino ne bakulira kino kitegeza abantu abali wase era nange kenyini we nabanzikiriza okulijesitali nga kitegeeza nzikiriziganyiza ne be balonda naye nga sofa ku kyempulira amawulire genfuna kamatonotono kiyaka kirimu omulamu ogwamanyi nange gwempulira gwe neetaaga ku ebintu bina akalowoozaako mu music nganze bano babyogerako mu ngeri egamba bagenda bikwatako kati kitegeeza bali ku mulamwa ogwange kakati enaku zina bayimbi n'abali mu entertainment that is bakola ku radio ku tv bageza konyo kwenina mu politics naye ate gye bakomye kugenda mu politics noteka obujagalalo nga bajo nga full figure
Gwengo muyimbi, what is your take? Chicho obogerako. Ah, chenyizo okuchogerako consequence. Fuck the nuisance. Consequence yake mabega katono. Ngabwe government inze kati echa ne message okwewandisa mu chintu chimu. Nti nalowoza mu why at this moment lwachi umeze mu bisabi abayimbe kuyingira mbyo bufuze mu byo bufuze. Oshegera walowoza mu chao. Wanyizo kuba walowo something behind. Ngachiri mu government. Otido chogera. Ngachiri mu government kati ndi mukulowoza ngamba government yagala kulwanyisa abayimbi. Lwachi government yanbade balwanyisa ngamu mukuzainda nga mutupezeza onye. Andi kati checho nti kati omuntu wakera kati nga olaba Bobi Wine yayingira byobufuzi nabalaba imbi babiyingidde wayinza okuba nalufuna mu endowooza egamba wayinza okuba waliwo okutya gavumenti negamba kubanga n'oluvuvumira gye luli wansi eyo gavumenti yake yagala kufuna nga egyefunzamu abayimbi balemesa okukola okwetaaya kati neŋŋamba kanjira nindamu netegeeza ekintu kino kati nze kyendowooza nti buli muntu alina endowooza ye buli muntu alina enzikiriza ye buli muntu alina kyayagala ku mutima gwe nze Moshi Mabuko ebyobufuzi sibyenyigira mu nnyo naye ate era nzikiriza nti wali ababyagala nga babyenyigiramu era sibasiru sibafala obagira okubeera nga batuvumavuma baliwa nga full figure kati ate ekyo kyekiki kyegambe nti buli muntu alina mu bwongo ate buli muntu alina endowooza ye nze siyinza gamba nti gundi lwaki avumye gundi ayinza okuba yalina ensonga ze lwaki amuvuma oba olusinga yakifunamu kwaliyo nesawa zino waliyo bapresenta abakola ku maradio ne ku matv nga ye asookuja na wano nga akubuza intevi naye ngaatandika na kuvuma kati ye abalusa akifunamu aba akola erinnya oli asookuvuma omukulembeze w'eggwanga ngaakola erinnya oli asookuvuga okuvuma omuntu ngaakola erinnya bo nga bo ku ndowooza yabe baka bakifunamu naye nze ebintu by'okuvuma akola ki nga nze tebinkolera. That is his take, Mr. Moshi Mabuko omukwembe tulina bali promising abakuba music omulungi ennyo gw'otasobola kubuusa maaso Moshi Mabuko. Omwaka guno kiki ekigenda maaso nga ndi naawe gwe obulamu bunyuma bitya nze nnyumirwa nvaawo naawe gwe leero yenze munoowo leero kayimba kange akapya kenatadde vidiyo ninayo nga tuli ludda wa nga tuli waka byonna bigweraka tokyusa puroguraamu nkusaba tonvaamu lavuyo bibala byengwamu yo wimba bungi nnyo nakuba tuni eyo tuni ya tabu nnyo ani yata magazi ga tuni eyo yagaita manager wange Sunday Music ne manager wa John Black agwaita VX Faizo basinkana mu bala nga wetuli wano gamba ne lwasi tukola oluyimba then VX Faizo nagamba ha ndobeda nja kukubira kigamba kwanja atukola yo project nga yange ninja gamu muyimbi wange nowuwo then engeri jali ntoli DJ nakola nga project yiye nenga yagala omuyimbi we nange tuyimbe kati jemo ebiseera byetukyakyayali amanejinga jemo anga tukyatikya naye mukwano gw'abantu nyonenaga tukole kwa management zikwatagana tukole tuni netuukawo kigambo kimu waliwo akayimba akapya bakayita vandasa oba osobola okukayita gwe kalina titles bbiri ekikwangu yidde ke kayimba akapya kalina tadde just nsaba abalabi Lifestyle bagende basubscribe ku YouTube channel yange bajja kalaba n'ebipya bingi bajja kuba babiraba n'okumfollowinga ku Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat at Moshi Mabuko Green Daddy. Wow. Abade Moshi Mabuko Green Daddy nga bwatugambye. Thank you so much okubanga zeno kyali wano ku Uganda Lifestyle webale nnyo okubanga obeerayo omukisa guno kuba chano yamaanyi nyeeno omukisa mba mugumpadde nsiimye neyanziza amina sebo beera bulungi okay. Tuni ya tabu nnyo ani yata magazi ga tuni eyo yagaita manager wange Sunday Music ne manager wa John Black agwaita VX Faizo basinkana mu bala nga wetuli wano gamba ne lwasi tukola oluyimba then VX Faizo nagamba ha ndobeda nja kukubira kigamba kwanja atukola yo project nga yange okay. Ninja gamu muyimbi wange nowuwo then engeri jali ntoli DJ nakola nga project yiye nenga yagala omuyimbi we nange tuyimbe kati jemo ebiseera byetukyakyayali amanejinga jemo anga tukyatikya naye mukwano gw'abantu nyonenaga tukole kwa management zikwatagana tukole tuni netuukawo kigambo kimu waliwo akayimba akapya bakayita vandasa oba osobola okukayita gwe
kaina titles bidi ekikwangu jide ke kaimba akapya kaina tadde and just in sababu abalabi ba Ugandan lifestyle.